Museveni yali mu government ya Idi Amin neze nkugambye ebintu ebikulemye ekkiriza nti binnemye omanyi obuzibu bwa corruption obuzibu bw'obuli bw'enguzi era parliament ejja kulya nnyo enguzi okusinga eno ne cabinet ejja kulya nnyo enguzi okusinga eno gundi gwe musajja gwe batubule sente bazijawa sakikubo sente ze wazimba market wano ne wano amaka agokubiri gazimba wano sente wazijawa sente ze babye zisinga ezo zibafuna ng'omusaara olimu abafuna miliyoni 45 tusobola okumubalira ntugamba nti mu myaka 2 oba mu myaka 5 afuna sente bwe zitasobola kukolako kino tubalire bye balina ze tugume tonsobola kundetera bya kisiru era tobinkorayo era nze nengenda mu parliament bonna bafuluma batonya musaayi nyimira ku mulyango bafuluma pamuli kuba manyo nengayiwa pani kumane manyengayo bono gani nenjiwagala nengalo nze Kagogwe Fulgence Peterson program tuli mu gwensonga wano ku 103.3 Radio 4 ensunsuzi awamu ne 10 akatonyeze mu 7 Radio 7 eiraka lyabayijikulu bakabalega wali emasindi mwendaba ndamasindi balamusiza nnyo mwebale okuwuliriza atera mwebale n'okuba nti buli kadde mututegera entanyeenya mmanyi bigenda maaso mu ggwanga temujjanga okwo ali ewala mugambe ndi ne muwejjere Gideon Tugume ate kaddeyideyi obwakabaka buno tukwaniriza lamusa kutuuliriza nange bwentyo sebo era kyensanze webazaako eky'abapoliisi abapoliisi bakolera ddala omulimu omulungi bangi bakolera ddala omulimu mulungi by the way nze kyova olaba sibeera omu ku abo abagamba nti abapoliisi bali enguzi omupoliisi talya nguzi omupoliisi olw'ebizibu byalina ebingi ebiyitiridde alya kyojja mu mmiro enguzi tagira alya kyojja mu mmiro kubanga ekyamazima bambi basajja batu ne bakazi batu oluusi ogenda n'obasaasira n'olaba embeera gye bakoleramu naye nga tewali kyamisana tuwali transport n'ebyambalo bye bambadde nabyo nawulira ennaku zino nti okufuna ekyambalo ekipya olina okuwaayo akantu okudeployinga awantu awategeera olina okuwaayo akantu kwega abantu baffe bali mu buzibu bw'amaanyi naye ne baguma ne bakola waliwo omupoliisi gw'olaba nga ddala akola emirimu nina omupoliisi ewandegeya omupoliisi oyo bangamba sinamanya linnya lye naye wa traffic mukuru yakulira traffic bangamba yakulira traffic ewandegeya akeera n'abeera wali ku roundabout okulaba nga motoka nga ba juniors tebana bakujja musajja wa mayinja 3 ne radio call ye nakera sawa 11 n'atandika okutaasa okulaba nga abantu abasala ekubo abakyala bagenda mu ddwaliro bana abaana bagenda ku ssomero musajja watu n'abeerawo bw'omu okutuusa bane bamusanga omuntu bw'atu alina okwebazibwa naye namunennyaamu ate ekirala nti bw'avaawo ate banne bwe olutuuka nga batandika okukwata boodabooda ye tazikwata ye abeera ategeka abaana abasala bagende emulago bagende abaana abakikola bwe bati bagende naye bw'avaawo banno olutandika bwe batandikira ku boodabooda ne bakwata boodabooda abamu ne babakuba wansi ebigo ne batwala ate ne batwala wandegeya ne babajjako ssente so n'olwekyo twagala kwebaza abapoliisi bonna njagala kutandikira ku mukulu Enanga Fred omwogezi wa poliisi omukungu oyo gola omusajja mugagga nnyo naye yagamba nti ze kampeereze ye muntu abasingayo ettaka kumwamuru alina square mile nga 5 ne bamukyusizza bamutadde wampozi yawumudde emirimu sinamanya no sinabitegeera yawumudde kuliko byakagaba oyo IGP Inspector General Police omwogezi wa police Enanga yes musajja mugaga musajja muyivu nnyo olaba oyo enkugambye mwamuru yasinga yettaka ye ne taata we nga family naye baligula takaba erimu lya family ddala bagulagule bagagga basi bantu baavu awugola boyo naye musajja mukwano gwo ebyomukwano biveeko naye olabira ddala nga nenjogera ye omulimu gwagwagala anyumirwa ekyambalo omulimu agwagala tunala poliisi abalala kyamazima abakola obulungi nolaba nga omupoliisi teyeepanka tayisa bubi banne nina omukyala ali mu ruumu 5 ku CPS njagala kumwebaza omukyalo yakulira room 5 55 ali ku CPS ali mbambe gawo naye omukyala so professional sirabanga ko twali professional ng'omukyalo oyo simanyi nangeri kijabeerawo kubanga yetasaba nanguzi takola ki be bantu abamu be tulina okubanga tutunulirira ne tugamba mulimu abajisaba
yes mulimu abagisaba naye ng'olabira ddala bambi kuliko n'omusajja omulala bamuyita Kimutwe naye ali awo naali omulobo mu room 72 kwegamba mulimu abantu boolaba nga ddala bajja kukolera Uganda be bantu betwagala kambe mba minisita bo ne ba minisita bonna mulimu ba minisita boogamba ntono yajja kukolera Uganda ate mulimu ababbi ng'olaba oyo yajja kubba mulimu abali era olwaleero njagala onzikirize leero tubotole ekyama njakukola musaako basebo ne banyaba batuuliriza abalungi amanya agange nze Gideon Tugume ndi muwejjere nze ndi muwejjere ate ndi kaddeidei wa Buganda kaddeidei nasalawo awatali kuwalirizibwa awatali kukola ki mu mbeera gye ndimu nze nenga akankolobwa akaddeidei kubanga twali muri mulala gwe nandisobodde okukola twali gwampeebwa n'olwekyo abawuliriza abalungi muwulirize tutambuze ensonga size wano okuvuma sivuma oyogera mazima njogera mazima meerere era ataagala kuwulira mazima rodi agijjeko ekyokubiri nze n'obwona ovuma sijja kuwulira bubi so totaawaana kunvuma ate nange sivuma nze njogera ebiriwo gy'abatuwuliriza ab'Emasindi ab'Ekasese ab'Entungamo ab'Embalala erukunjiri bonna batuwulira abeeyo yonna ggulu eyo Arua abali e Karamoja eyo yonna mu Eastern eyo yonna gyabula musaako nti musibye mutano basebo ne banyabo nti katuwuliriziganye tutambuze bulungi ensonga ne Fulgencio omwana w'ab'ente tukwaniriza nnyo naffe okulaba nti otwegaseeko akadde kano era nga tugenda kutambula ffenna okutuukira ddala ku ssaawa 3 ampuliriza ku ssaawa 3 tujja kufunawo amawulire mu lulimi Oluganda ate tugende mbyemizannyo ne munnakabanga Budala Walusimbi anatutuusa ate ku Sweet Sandra olwaleero nno ayinza obutalabika kubanga waliyo omupiira empaka za Euro nazo zatandise so ab'ebyemizannyo nabo bajja kuba bagattawa okwokyerwa musi ate abenga atwongerayo n'omupiira guli olunaku olwaleero we tujjidde olwaleero tulaba omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ti bwabulwa awo eri mu Western bamuyita omutabani kubanga weeno ewaffe eyo naawe gye wasibuka eyo naye we tujjidde olwaleero nga ndaba afunze ekyonga awera nkolokooto agamba enguzi kyokka Museveni enguzi kyokka tibwabulwa yensonga kwakutte eriwa era we tujjidde ku mpewo ng'ababaka baziddwayo ku alimaani bali bameka bali basatu katoolwa omusango kigogo Owerwengo Sise Namujju kuliko Paulo Akamba kuliko ne omulala ongera mukubuulira era waali bali awo bwe batyo naye kakati ze kankubuulire Prime 7 yebale akoze ekisoboka mu bbanga lyonna lyabaddewo emyaka 4 gyagenda okumala nga ye president wa Uganda gyakoze abikozi naye nze njagala nnyo okukkiriza ngambe nti mulimu ebintu ebikulema n'okkiriza n'ogaa nti bino byannemye Prime 7 byasinze okukola obulungi era byemuweeramu credit mulimu okuleeta empisa mu magye ekyokubiri Prime 7 yaleeta okusinza eddembe ly'okusinza buli muntu kusinza nga bw'ayagala bano batadde wano ebidongo bali batadde wali basinza ekyokusatu Prime 7 kyasinze okukola okuzimba universities oba amatendekero aga waggulu tulina Katiguru University tulina Arua Muni University tulina Mbarara University of Science and Technology tulina Soroti University tulina kwegamba agezezzaako kwebyo ku masomero ku university ezawaggulu Prime 7 azizimbye ekyokuna Prime 7 agezzaako kuzimba enguudo empanvu bw'ogamba omuntu w'ekisolo Museveni tana kyakoze akutta ekisolo eyo yonna enguudo okwetooloola oyinza okutandikira wano niweetooloola e Karamoja n'ogenda bwoti n'oyambuka mu engulu n'ovaayo n'okkirira mpaka ekisolo enguudo empanvu Prime 7 azizimbye ekyo tukkiriza nti Prime 7 myaka 4 akikoze ekirala Prime 7 ndooza kyakoze kyosobola kugamba nti kino akikoze atumbudde nnyo ebya sayansi ne teknologiya agamba abantu bakwegamba gezaako kulanga abantu bakola sayansi ne teknologiya akati mwebyo byonna awo nzikanya nti ekyamazima Prime 7 ne NRM babikoze naye mulimu ebintu ebibalemye byenjagala tukanye nabyo ekisooka okumalawo obwavu biganye
ekyokubiri agamba mwe mutajjumbidde enteekateeka ze ez'okujja abantu mu bwavu emyoga parish development model NADS yajja bantu ne babawa ebirime n'ensolo balunde ne tulabaawo youth livelihood program enteekateeka y'abavubuka aleese enteekateeka z'abakyala naye agamba nti abamu bannabyabufuzi mulemesezza abantu okwetaba mu nteekateeka ze nedda nze anti nkugambye nze njogera mazima ndi mukulu style nasoose kugamba byakoze abalala bannabyabufuzi tebabyogera in fact n'okulonda nako weekuli napya kikozi okuleeta abantu ebbugumu mu byokulonda nakyo weekiri demokrasia alinga ajijeyo olabira ddala nga buli omu yeetaba muno ebibiina by'obufuzi n'ebimuwakanya biwa ssente akolaki kwegamba abadde agezezaako mu mbeera ezo naye bimulemye nze nkugambye nti Prime Museveni alemeddwa okugyawo ki obwavu ekyokubiri ekimulemye obuli bw'enguzi buganye ekyokusatu ekirimye Prime Museveni kwegamba yenteekateeka y'ebyalo enteekateeka y'ebyalo nti ebyalo bikyali mu mbeera mbi nnyo mu ngeri y'amakubo mu mbeera z'abantu amazzi amayonjo amasanyalaze ebintu ebyo myaka 4 Prime Museveni bimuremye ekirala kyokutaano ekiremye Prime Museveni kyolabirako ddala okuziyiza ekigoba abantu ku ttaka ekyokusengula abantu ku ttaka ekyo kiganye ekyomukaaga Prime Museveni ekimuremye mu bintu byonna kweku okubalansinga oba okuteekateekera eggwanga ne liba nga lyonna liri wamu bw'ogenda mu Western Uganda n'ogendako ebusoga n'ogerageranya abali mu Western n'abali ebusoga n'abali mu Northern Uganda n'embeera gye babeeramu olabira ddala ng'eggwanga libadde terinakola ki terinatereera yadde agezaako mu bintu ebimu so Prime Museveni mulimu n'ekirala eddembe ly'obuntu likyabulamu likyabulamu abantu basibibwa obwereere abantu bafiira bwemage ebintu bwebityo kwegamba n'olaba nga ebintu ebifaanana bwebityo so Prime Museveni akkirize nti mulimu ebyakoze obulungi n'ebyo ebiganye ebikyaganye ate simunenya akyalina obudde bwalina butono biri mukaga kyaliyo tannatuuka ate teyanditawaanye nnyo okugamba nti afuga emyaka 4 egisuka mwana kikyamu n'ekirala in fact kyasinga okukola obubi kwerebeza mu buyinza tekibadde kirungi nti banne bonna nti nze njogera byange gwe naawe olina ebibyo bannayuganda be bamulonda era akakiiko ne kamulangirira nedda waliwo ensala ez'omusango Supreme Court eziraga nti ekyamazima tawangudde bulungi ne bagamba nti akalulu tekabadde kabwenkanya naye yadde kale bibadde bwebito ebirumira si bye bingi ennyo okugamba nti bisazeemu okulonda bibaddewo bingi ne bagamba bateekewo reforms byenkyukakyuka mu byokulonda naye n'okutuusa kati wali yaze mu palamenti oba kuga nti gavumenti egireete kiba kitegeeza nti mulimu ebintu ebirala ebitatambudde bulungi kugambye akoze bulungi in fact bw'aba scoringa around 70% aba takoze bubi so nze sirina buzibu ne Prime Museveni byakoze ne bagamba nazina obulungi atera nanyuka so ebyo bimuremye ayinza obutabisobola kati mu kiseera kino nze kankubuulire palamenti eno oba gavumenti eno bali banguzi naye gavumenti egenda okuddako ate ejja kugirya nnyo okusinga ate eno singa Prime Museveni akomawo n'abanga ye president bagenda kulya enguzi okusinga n'eno gye bali akati mu kiseera kino oli bwambuuza nti mu ngeri ki ekisooka Prime Museveni baamuyiga baamutegeera ne bamanya kikyasinga okwagala abadde naye okumala emyaka eyo gyonna bamanyi weaknesses ze ne bamanyi strengths ze nti amaanyi ga Museveni gali wano amaanyi ga weakness obe abutaba n'amaanyi buli wano obunafu bwe kyova olaba Samson yali musajja w'amaanyi naye amaanyi omukazi ye yagategeera n'amanya nti Samson amaanyi tagalina gali mu nviiri era amulabikiriza nga yeebase enviiri olwazisalako Samson amaanyi gaamugwamu bajja ne bakwata nga abakwata enkoko Prime Museveni abantu abamwetoolola baamutegeera bamanyi kikyasinga okwagala bino ebya corruption eby'abantu kulya enguzi abimanyi byonna kikyasinga okwagala Prime Museveni agala nnyo okubeera mu buyinza agala nnyo obutaala munansonyiwa okwogera ekigambo ekyo ayagala nnyo okubeera mu
kumuvuga mugunde yo joraba obwatuka wali bakube saruti bakube gundo rimba rwegwanga imirire bebya yagala kubera president wegwanga bwayimirira wali bagaye president bonaba awubo mukono bwati ayamba denkofira ne mama wange nenga ajamba debo ne kimukubya bulwanya kulaba nti Uganda efune emirembe akikoze omubanja ki nedda kanti kati nze nkugambye byakoze obulungi bikugambye kuba ye butala siwe bwa mulwanya nedda nafyo kyaliyo Prime 7 yali mu government y'Obote Prime 7 yali mu government ya Idi Amin bava okusoma Tanzania Prime 7 bali bamuwadde omulimu sebo yali mu office ya president awo nga mwakolanga mu research agenda okulaba nga ebikolebwayo si birungi anti kakati ebikolebwayo yenga fa batalabanga yadde fe twasoma ne tusoma ne masters ntuzifo soma tatuwanga yadde ntigendo tuule wali fe nga tumuguminkiza tetugenze mu nsiko ekyo kyali kigendererwa ki ekyo kwagala okulembera yali akyagala kuva emabega ng'alaba twalesobola mukulembera na kituukiriza biseera bya Idi Amin abantu babafa nga bafa kululwe baali bangi bwe yagenda embaale batirayo abantu bangi mwesigwa braka n'abalabo n'abafa n'awalala wona wagenze so Prime 7 yalagala okukola ekitali kiba gutali musango nange tugume njagala nandiyagadde okulembera naye nze nkugambye ebintu ebikulemye ekkiriza nti binnemye olaba mu maka we tubeera nze ndi musajja nina famire naye namba omukyala wange n'ebituli byandabamu n'agamba ono tugume wano yadde yepankanti naye si ono yakimanyi omukyala akimanyi n'abaana bo bamanyi weakness yange handi engeri gye bantegeera kati bakimanyi tugume ndi nyizija ndi bwenti nkola kyono naye bamanyi weakness yange atuliriza tuli ku Radio 4 ensonsozi nze Kagogwe Fulgencio Peterson program tuli mu gwensonga wano ku 103.3 Radio 4 ensonsozi awamu ne 10.7 Radio 7 eiraka lyabayijukulu bakabalega wali emasindi mwendabanda masindi balamusiza nnyo mwebale okuwuliriza ate era mwebale n'okuba nti buli kadde mututegera entanyenya mmanyi bigenda maaso mu ggwanga temujjanga okwo ali ewala mugambe ndi ne muwejjere Gideon Tugume ate kaddeyideyi obwakabaka buno agambye obuli bw'enguzi bukyalanda kubanga agambye n'okulaba omukulembeze w'eggwanga osasulayo ekyojja mu miro n'omusisinkana oba oli awo naye nakusiibula ng'omugenyi we ow'enjawulo nze nkugambye be bakubuulira n'okubuulira nti bw'otuuka genda bwoti tambula bwoti mu maaso ge bw'oba oyogera yogera bino ne bakutendeka awo n'otuuka mu maaso ge n'omugamba mukama wange ntuusa okusinzira ebigambo bye bakugambye era ovaayo n'akasente sebo era sente z'ovuddeyo nazo balinako pasenti kati pasenti eyo gy'owulya ya palamenti eyo ndowooza yetandise bute naye buba bitandika dda okugenda wa Prime 7 abakugamba nti ogenzeeyo musaba akawumbi naye akawumbi kagenda okuwa tulinako miliyoni 4 oba tubatwala nyingi tulinako 6 gotwalako 4 ate bw'ogaana nezojeyo zona bazikujjako n'otambula n'ogenda ndowooza Tugume bino owulira biwulire anedda nze kugambye nze mulimu bye neerabiddeko nze kubange bantu just babyogera lugambo kati kankubuulire banoonya kati kankubuulire kukono n'amannya g'abantu kankubuulire nze byendabye bingi ze Tugume gw'olaba ndi munabyabufuzi ndi mulwanyizi w'eddembe ly'obuntu ate empeera z'abantu za bulijjo mbadde nazo nze nina byendabye bingi nze Tugume wano waliwo abaali batutuukiridde kwe bagaa tugende wa Prime 7 naye bwe mutuuka musabe sente biliyoni 2 naye bwe muzisaba tujja kulyako biliyoni 1 n'ekitundu mwe mutwale miliyoni 5 nze nagamba Tugume sinagendaga zonna mugende muzijeyo muzirye mugende muzijeyo nze ndi musajja muzibu nze tonzanyisa nze Tugume wakira okusula enjala naye nze saagalira ddala kintu kiyitibwa enguzi njagala nnyo eggwanga lyange nze nkugambye ekigambo kyenjogedde bwe mba nnimbye nti abagenda wa Prime 7 tebabajjaako sente boogere mwogere newankubadde ng'ogamba nti okulaba President Museveni abamu basasula kyoyisa enguzi ne President yavuddeyo n'agamba nti atandise bulijjo asaaga mu busaazi kati yayatandise kati atandikiddewo nze nkugambye akajegere kaali takasobola abantu abamutuukirira be bali enguzi ate naye abamanyi
omuntu yagenda mu parliament katugambe yakagenda mu parliament nze kanjogere ku muntu wange gwemanyo bulungi mwami Bisekezi Joel Senyonyi yali afuna emitwalo 6 ku NTV ngasoma amawulire bwe yavaawo n'afuuka mubaka wa parliament afuna miliyoni katugambe no bwezi ndibadde 10 mu banga lyakoledde mu parliament tayinza kutugamba ntayinza okuzimba mu apartments 2 murundi gumu tekisoboka so kitegeza ntwali okunoonyereza ekyo kyovula mama Betty Kamya yali agambye tunoonye abantu lifestyle change abantu ekibakyusiza amangu kiki yakole ebiralo bimanyi ebimuyingiriza sente nedda ate ebitaaliyo luli byaze kati byaliyo ante nedda ati kakati twali fenna nze ngambye tagenda kunyigira kubanga ye wange twadde fenna mu mawulire ne mu byobufuzi twadde fenna ne mu kibiina yadde yangobamu naye nga twadde fenna ati mu mbeera eyo njagala okugamba ntoyoze sinabuzibu nze njagala kubuulira yangoba mu kibiina omanyi obuzibu bwa corruption obuzibu bwobuli bwenguzi buli nti bw'olwisaawo kakati era parliament ejja kulya nnyo enguzi okusinga eno ne cabinet ejja kulya nnyo enguzi okusinga eno obukakafu obujjawa anti mbujja wano tugume numbe myaka 5 okitegeera nasoma nkoze buli kimu ndi munabyawufuzi sinaba kuweebwa mukisa gonna kubako office gyenkolaki gyengendamu n'obwana bwange okusasula school fees mara kwenoonya mara kugenda mu bibiina mara kugenda mu kine mu banka sikyagenda kubanga sirina korato kyo kitegeeza bwonteeka wali kyengenda okukola okusooka kwenaazaako ki enaku kubanga ogenda kumpa omulimu nga simanyi nti ngenda gumala kwenaku meka bw'omanga ompadde ogw'ebyobufuzi ng'obwa minisita oba bwa RDC nyinza obutamalayo myaka 2 kyo kitegeeza mu myaka eyo njako sinakola sente zikola ki nina okwanguwaako mangu nkole njabajabule nfune akasente akakola ki oye namba 1 namba y'okubiri kwe kuleeta omuntu n'olaba nga bw'olaba muganda wange Nobert Mao naye tagenda kunyiigira wamuleeta akasente akakula embaga takalina obadde wakamuleeta akubye embaga yeetaaga miliyoni 600 agenda kuzijja kwanga alina okukola embaga emujjamu mu kifo kya bwa minisita kati alina okukola kwe kugamba ebitongole byakulira mpayo miliyoni 10 woni mpayo miliyoni 2 tafaayo bazigenda kuvaawa akole embaga yeggwe kwanga botazimpa enkyankugoba oba kitegeera awo ekyo ne kibeeraawo kakati oyo Prime Museveni agenda mulwanyisa atya kati ng'ovudde kwoyo omusajja oleesa omusajja eyakava mu kalulu ng'agudde n'ogamba nkuwadde obwa minisita oba nkuwadde okukulira ekitongole gundi kakati amabanja gaalese nga yakava mu kalulu mayitirivu bwegati gajjudde alina okugasasula awagala bamuswaze ng'ali mu office bamukwatiraawo olutuuka ng'agenda mu NSSF ng'amumpeyo miliyoni 600 ng'ezo bazireeta ng'akwata kino nga jeno n'eno ng'asasula amabanja ng'azimba akayumba kabadde talina ekizibu kya Uganda bagenda okuwa kye bakuwadde nga wabonaabona dda ebirwadde by'olina sente zeetaagisa okubijanjaba olina okulya enguzi okubeerawo kakati yo baagizimbiraawo nti gwe bakubonyaabonya ne bakuteeka mu mbeera nti wootuukira okugenda mu buyinza okukwata obuyinza omala myaka 5 ng'okubba emundu wogenda okugira wano nga tonadde kayumba olina okusooka okuzimba ennyumba ate tozimba emu kubanga olina okwejja enaku eri gye wayitamu olina okulya enguzi okulaba ng'ozimba ennyumba ozimbeyo mu kyalo oteekako kafaamu obeere nawo akayumba okole ozimbeko kakeedi kwega mu mbeera eyo ogenda okutereera ng'ebintu byonna byayonooneka kyovala amawanga amalala okukyusa obukulembeze kirungi nti eyakakola kw'emyaka 10 wumula n'omulala akwatemu kubanga oli buli ajja n'ababe omuntu aleme okukandayirira bino byonna tugenda bimalawo tutya nkugambye engeri gye tugenda obimalawo ekisooka tulina okukyusa obukulembeze mu mirembe tutandike abantu okubanga tuzzaako n'ebisanja emyaka 10 kobe memba wa parliament kobe ki wumura genda okola ebirala okiraba kyokozeeko kiba kimala n'omulala ayingire abantu batandika okukola nga bakyali omululu guveewo guno omululu gwe balina guno si mulala enjala buli lwekulumolooza nyinza okulya esepiki namba n'engimalawo nyo lyakakasiya n'ogwa wali nze kugambye parliament eddako yegenda kuba ate enzibi nnyo gavumenti eddako ate bagenda kulya enguzi etagambika nako singa Prime Museveni asigalamu ng'akyalimu abantu enguzi gye bagenda okulya tonnawo ogenda okugenda ne batafuna olwaliro kakati
ekireetera abantu okulya enguzi ogenda nga katugambe mu judiciary mu kitongole ekiramuzi n'osanga nga omulamuzi bamuwa miliyoni 25 omusaala naye ng'omuntu akwata fayiro azitereka asinkana barooya abawa ennaku ezokuteramu afuna emitwalo 46 kati eyo gaape eyo atambulira kaboda kaboda tanana motoka omulamuzi bamuwa miliyoni 4 bamuwa motoka bamuwa musirikale bamuwa nyumba ekyemisana tali alira mu ngunde ez'amaanyi naye ono akwata fayiro ono akola buli kimu kyonna bamusasula emitwalo 46 omwezi okitegeera talina kyamisana talina ntambula talina waali kati bw'afuna onamugamba nga sinakuwa fayiro eno sooka opa emitwalo emeka 5 ayinza okuba yesi ng'ali enguzi naye nga naye kimuliisa weekiri oba kitegeera kati ensasula y'emisaala mu Uganda yeyimiridde eti ekisooka tulina okutunula mu misaala lwaki osasula kansala wa KCCA obukadde 7 n'olema dokita ajanjaba abantu emulago n'omusasula emitwalo 5 naye bwetutunulira ku kyemisaala bakwatiddwa bano babaka ba parliament ate nga bali mu ministry ya finance kati wuliriza kyekugambye kitegeeza emisaala gye bafuna misava 20 million plus omululu nkugambye nti omuntu omuleese afuuse memba wa parliament naye avuddewa okwesimbawo olwaleero kakati okuwangula akalulu kati nga mu kawempe noga kati ngenda kwesimbawo weetaaga sente zitali wansi wa miliyoni 6 weetaaga sente zitali wansi wa miliyoni 6 lwaki anti kati enguzi buli wamu kubanga abalonzi bo bennyini tebalonda muntu ku lwa busobozi bwe balonda sente atuwaddako okulya kwe tuwa oli omwana alina sente yatuwadde 5 yatuwadde 10 kati omuntu eyandibadde ow'omuzinzi ogenda mu parliament agenda alina ku sente yakola ki kati bano balina okulya enguzi bafune sente zibagenda okugulirirako ki tuli ku radio 4 ensunsuzi njagala okujjukizaako MTN Kabode Super tukutegeeza nti bw'obanga toyina smartphone akadde kano genda ku dduuka lya MTN yonna erikuli okumpi wefuna essimu eya Kabode Super ku kibanja mpola emitwalo 19 zokka ojja kubanga ate weefunira essimu eno ate naawe benga otambula bulungi ate nga kugirako ne data okumala emyezi 8 nga bakuwa 2GB buli mwezi awo nno genda weefunira essimu eno Stanbic Bank ekutegeeza nti abadde amaze akaseera nga towulira ku music anyuma bakuleetedde abaana b'abaana abayimba omuziki ne bagwanaamiriza ne banaamiriza eggwanga lino Cindy Jack Chanirwa wamu n'omuyimbi Lilian abo nno be ba Blue 3 era nga bakutegeeza nti tiketi ozisanga ku Stanbic Bank ate n'obanga ate naawe weeteekerateekera entujja eno bw'obanga oyagala okumanya ebisingawo okuba ku ssimu eno 0777 nobanga ate nawe weteekateeka okugenda mu kulaba ebitone Katonda byagonnomola ku baana bawala bano abayimba n'ennyenje ne zikunkumuka njagala okusembera bannaffe aba Supreme Fla bakutegeeza nti eŋŋaano yokka gy'olina okwekwata mu Uganda wano yeya Supreme Fla n'akawunga aka Maize Supreme Fla awono ojja kugenda buli dduuka wonna ebintu bino weebiri abakulu bano basangibwa Busega ku roundabout oba kulidde Masaka bw'obanga weetaaza okumanya ebisingawo osobola okubatuukirira ne baba nga ate bakutuusaako ebintu bino birimu ebirungo eby'enjawulo ebigenda okuzimba omubiri gwe muzikiriza nzijjawo ensimbi zino tukomewo mu ssaawa ey'okubiri nkyali ne Gideon Tugume omuwejjere era kadeideyi atubulidde ebintu bingi nnyo nekirina okukolebwa okulaba ng'enguzi erwanyisibwa neggwawo mu ggwanga erya Uganda ekimu ku byo gambye kukyusa obukulembeze emisaala gy'abakozi najjo gibeerenga wabeerewo akakiiko akakola ku misaala egy'abakozi bonna yes ekyokubiri tumanye nti ono omukozi akola atuuyana yeetaaga bweziti n'ebirala ngende bibabulira nga tukomyewo kati ate n'abeera enguudo nabo bakyabanja buli lunaku bakolera nusu kakaaga bakabanja okumala emyezi 6 otunateekawo akakiiko ate nako kagenda kuba that is the problem oyagala miliyoni 10 zenfunako akakiiko kakulaba emisaala gy'abantu ginaabeera gitya era gisasulwe gitya kubanga olwaleero mulimu abafuna miliyoni 5 oli ali mu ofisi ya president kati nga KCCA eri wansi wa office of the president naye executive director afuna miliyoni 6 ate nga minister wa presidency afuna miliyoni ndowooza 3.5 njagala tukwateko ku nsonga egenda mu maaso ku parliament oba oliawo nayo ewulirwamu enguzi n'okweyagaliza ate nga balala tebakkiriziganya nakyo ebbanga eriise wiki nga
biri emabega ababaka okwali Theodore Sekikubo, Joseph Sewungu Gonzaga n'ababaka abalala bavaayo n'ensonga ey'okujjamu obwesige ba commissioner ba parliament bali bana. Oyinza ogamba nti bakulemberwa Mpuuga, Honorable Mathias Mpuuga Nsamba wetukulembeza kubanga yabadde nnyo mawulire naddala ku nsonga ya ssente zino zikazaala bulwa kawumbi kalamba n'obukadde 700. Kigambibwa abakulu bano mbu bazeegabira kusinziira kwabo abagala okubajjamu obwesige, wabula ng'ate era waliwo n'aboogera nti ssente zino zaayisibwa mu mateeka, zaayisibwa parliament mu mbalirira, era abamu bagamba nti waliwo empalana eteekeddwa ku bantu bano munaddala nga okusinga etunulidde nnyo Honorable Mathias Mpuuga Nsamba. Awo nno wetwebuuliza olwaleero bakuŋŋaanya emikono era bagala okweza emikono 177 Mpuuga ne banne baba bajjemu obwesige ate bagende bakola emirimu emirala. Olwaleero bwe ndaba ebigenda mu maaso ku nsonga eno, Theodore Sekikubo agamba nti wakyaliwo ababaka abasimbye Nakakongo okulemesa enteekateeka eno, wabula ng'ate era tulaba atuula obufoofufu ne Speaker wa Parliament babaako be bakubaganya ebirowoozo badde eno badde eri. Ate nabo banoonya nguzi wangi nabo banoonya nguzi. Sekikubo sigwe murundi ogusoose okwetaba mu bintu bw'ebityo ng'abijjamu omusimbi, naye bw'ogenda mu constituency y'Erwemiyaga teri kaliyo. Ab'Erwemiyaga mbalina nina abaana bensomye nabo y'amateeka nga bava Rwemiyaga. Era ne tugenda tubaddeyo, bw'ogenda n'olaba ebikubo by'Erwemiyaga, n'olaba enzikiza eri Rwemiyaga, n'olaba mbuyumba nga bwe bufaanana, n'olaba amazzi abantu ge banywa nga bwe gafaanana. Sekikubo yandibadde tanoonya mikono kati gya kulwanira ne Kampala mu bakomishona, yandibadde anoonya emikono egy'abantu be nga bagamba bwe mba temutuwadde mazzi mayonjo tugenda kwekalakaasa ffe ab'Erwemiyaga. Erwemiyaga ebizibu ebiriyo kati bya ttaka. Nziriramu katono. Sekikubo yandibadde anoonya mikono ki? Yandibadde anoonya mikono kati nga emikono gy'anoonya gy'abatuuze b'Erwemiyaga nga bagamba nti ebbanga lye tuwadigidde NRM kubanga Sekikubo yeka ng'omuntu bakamuwa akalulu emyaka 2 ng'omuntu n'omusobo, naye mu myaka 2 amazzi amayonjo Erwemiyaga tewali. Erwemiyaga teri masanyalaze, Erwemiyaga teri luguudo lwa koransi, Erwemiyaga teri kwegamba bw'otuuka Erwemiyaga otya n'okutya. Naye omukulu ali Kampala sibya amataaya amamyufu n'essaati enjeru n'amakoota siba atambula ne fayiro nti agenda kugobawo komishona. Si kyo ekizibu kya Rwemiyaga, si kyo ekizibu kya Uganda, ekyo si kyo ekizibu mu kaseera kano, si kyo ekizibu. Omwami Sekikubo nze simwogerako ng'omuntu nga nti mulinako ekintu kirala kyonna, naye ebintu bingi bye yenyigiddemu abivaamu n'omusimba omuyitirivu, naye gyaguteeka tomanyi gonna abeera agumaamidde alinga Mpuuga bwe yamaamira $5,000,000 alinga amagye tagavaako. Kati oli mutugamba bigendererwa bye mu nsonga eno. Anoonya sente si ye yeka si gwe gusoose, era sipiika bateekwa nga bamuwadde dda. Nze nkubuulira nyate yalemeddeko anti kati nze kubuulira ebyokulemerako biveeko. Olowooza byasinga bire by'ekisanja, mujjukira eby'ekisanja babivaako batya? Mujjukira bwe bawakanya emyaka babivaako batya? Baali abantu nga bana, yali Tinkasiimye, yali Sekikubo, yali Muhammad Nsereko, omulala lyani ne gundi ne Nuwagaba ow'Endorwa. Babivaako bati bonna bagaga bavundu, teri atalina akedi, teri atalina sente bazijjawa. Gundi gwe musajja gwe batubuulire sente bazijjawa. Sekikubo sente ze wazimba makedi wano ne wano amaka ag'okubiri gazimba wano sente wazijjawa. Temuntabula akola nze mbadde nga ndi kuulu nze kankubuulire emyaka 2 nga bw'ogambye ng'ali mu parliament. Sebo sente ze babbye zisinga ezo ze bafuna ng'omusaala. Oli bw'aba afuna $45,000,000 tusobola okumubalira ntugamba nti mu myaka 2 oba mu myaka 5 afuna sente bwe zitasobola kukolako kino. Tubalirire bye balina, tubibalirire. Kino kyaliko kitaasa sente za mu lwa musolo bw'agamba. Nze kankubuulire Fulgencio, nze siringa abalala. Ekyansomesa ebingi, nasoma ebyenfuna ku masters level degree 2. Ng'ekinsomesa ebyo byonna n'amawulire n'amateeka kwagala kumanya bingi nsobola okubaako kyenyamba abawejjere kubanga nze sikolanga mu gavumenti
siweebwanga na mukisa yadde kubaako kyempereza abawejjere kati yengere eno gyemperezaamu abawejjere bange kati gwe toddaawo nonzanyisa nze mbeera nina information mbana gikolekitinze ate byenjogera mbitegeera abantu abo banoonya ssente tewala tanoonya ssente ekisookerwako bakomishona ba paramenti bano bagamba okujjamu ssente zaayita mu budget ya paramenti komishona si atuula ku budget ya paramenti baziyisa n'abamemba ba paramenti bonna kirina mu Hansard nti bonna bakkiriza nti budget eyite era neeyita kigambibwa nti ababaka abamu tebasoma biwandiiko bibaweebwa bo bayisa buyisa temutuleta kudda lulyammwe anyiga bunyizi yes kudda lulyammwe nze babuulira abantu bali mukubonaabona mu kyalo abantu balina amasanyalaze nakugambye amazzi mabi banywa amazzi n'ente era emiyaga nabaddeyo abantu tebanade kasora enzikiza saawa eno kati era emiyaga beebase kati ali mutulo n'okufuruuta bafuruuta toyinza kuleeta eno noga nti oleeta ekitabo wandika ki musajja gwe owandiika alwanira kasente kasente kakole ku bintu ebyo amaleko enzikiza erw'emiyaga olwaleero kaakati budget yayise njagala batubuulire erw'emiyaga baataddeyo sente meka tulondole sente ezo oba zakoze ekintu ebiguudo bw'ogenda n'obirabwa ebifaanana mu constituency ezo zonna otya n'okutya tanebyo bakola biri awo bene bayamba abantu bali mu byabwe nze kankubuulire bali mu byabwe nze siwagira kintu kiyitibwa corruption nti omuntu yalidde ssente naye bwe banga bakola ensobi bo ne beebaka budget neeyita nga tebategedde kati olwaliro kakati onoonyaki kikyonoonya tulina ensonga wano abasajja bayambala amakanzu ne bagenda emmengo ne basinkana Katikkiro ne bagamba tuzze wasa abasajja kabaka tukyadde embuga nga tugenda tweyama wano tugenda kulwana ensonga semasonga etaano eza Buganda ayisa abasajja w'oligwa wendigwa musajja wattu olwaliro ali Namibia twali ayogera yadde na kigambo nti oli luddawa mu malwaliro gonna gali mu nsi yonna alwalidde Namibia tombuulira abasajja abo emitwe myereere tombuulira nze tombuulira anti buzze kubanga ndikaddeidi wa Buganda nze nkugambye abasajja abo emyaka tugenda mu myaka ena twali yali ayogeddeko ku kigambo Buganda nga bayambala amakanzu abo basekikubo ne bagenda emmengo tuzze wano tukyadde embuga tugenda kulwanda ensonga semasonga ttaano wangara ibene wangara ibene baali bakirina kye bakozeeyo banna kye bakozeeyo gwe musajja gwe oli musajja muganda bazeeyo waakiri naga katuddeyo embuga twebaze obwakabaka bwa Buganda kati tombuulira nze abo tobambuulira bonna bali mu kulya bali mu bubbi bali mu kubba Prime 7 akimanyi bulungi nti abantu bayisaamu abayitamu kujja mu paramenti tebayitamu mu butuufu bwabwe nga bwe bayiseemu bagulira abalonzi ne bakwata sente zaabwe ne baziteeka mu balonzi bamemba ba paramenti abo bazinoonya kuzijjayo beewola amabanja mu banka bamemba ba paramenti abo bolaba baavu balunkupe beewola amabanja era ekintu ekigenda okumalawo enguzi wano kwe kugaana abantu okwewola kujjawo okwewola omuntu niweewola ku ssimu niweewola ku dduuka niweewola ku muliraano niweewola mu katale niweewola ku buli lwoyita amabanja ge gakutambulirako n'amakubo ne tuukanu zikubuulira amazima bamemba ba paramenti beewoze ne beewola nina katono boyogerako beewola ku ssimu babaka ba paramenti nabo beewola ku ssimu baba banja okuva ku ssimu Mokash ne babanja ba parliament abameyo nerenda baba banja ne mu constituency tebaddayo lwa mabanja singo manyi almost 90% bamemba parliament badda mu constituency zaabwe olwa mabanja hati ekyo kintu kya kika kyekyo etugume nonze kubuulira baddayo ensonga se kikubo gyali nkyamu oba ntuufu si nkyamu kwanga byakola tabitegeera yaliko mu parliament eyo nga bayisa budget eyo teyalimu tugende mu Hansard yagamba budget eyitangako bwe bateyitangako ewa sente zaavaawo tebagiyisanga mu bazeegabira bokka kakati bazeegabira ani govunaana oli munamateeka paramenti erina akulira ebyensimbi bamuyita Gordon Mwesigye ye accounting officer tulina ateekateekera paramenti akulira budgeting bamuyita Sulaiman Kigundu omanyi weekalungu omanyi be babiteekateekera paramenti erina akakiiko
obukiiko bw'enjawulo obukola ku nsonga ez'enjawulo toyinza ate kugamba nti ate onoonya kujjaku komishona erinawo n'akakiiko ak'oku ntikko akakulembera paalamenti akatuulako sipiika omumyuka we saabaminisita leader of opposition n'abaka banna abalala nze tugume tonsobola kundeetera bya kisiru era tobinkolayo era nze nengenda mu palamenti bonna bafuluma batonya musaayi nyimira ku mulyango bafuluma pamuli bamanyo nengayiwa pani kumanya manyengayo bano gani nenjiwagalo nengalo totwalira amateeka mu ngalo anti kakati tebakusibyate oli munnamateeka tufula basigenda kwanga zisikola nze ndi mukambwe sagala bya kisiru toyinza kukola bya kisiru ani abikola anti bano bonna baliko bakola biki nkugambye ebizibu bya Uganda bingi bannayuganda nga bakyaniriza wulira ebizibu bya Uganda biyitirivu bibandi badde bakolako Supreme Court bakote yo kuntiko yagamba nti wabeerewo enkyukakyuka mu byokulonda wabeerewo enkyukakyuka mu ntegeka y'ebyokulonda bakomissionazi balondebwe nga balondebwa mu butuufu nga tebalina ludda lwe beesigamyeko abagenda okulondesa mu districts zonna babeere nga balondebwa mu kyenkanyi era mu mazima na bwenkanya ne bagamba mutegeke engeri gye mugenda okulonda nga temuli basirikale abantu baleme okuddamu okuttibwa n'okukwatibwa obwereere ebyo nababiteekawo olwayo tugenda mu myaka ena tugenda kuddamu okulonda tewali yadde n'ekigambo n'ekimu ekyali kinyegeddwako ku bigambo ebyo bamemba ba palamenti kimu kye mutuyambye basajjamu munonya mikono gya kukola ki banonya sente tetubatubangako tewali yatuma mu manifesto ya memba wa parliament tewali manifesto egamba nti gendo jeyo commissioner wa parliament teriwo obukiiko bukwata ku bantu ba commissioner webuli obukiiko bukwata ku bantu abeeyisa obubi webuli eteeka lya parliament lye bayita parliamentary rules of procedure weri egamba nti memba wa parliament bweweeyisa bwoti eteeka likukwata bweriti hata ni gowudiisa n'akatabo ng'otambula n'akatabo basiibaawo ku parliament beetoololerawo bayita bannamawulire ne boogera bino abantu balowooze nti balina bye bakola ebintu ebisinga bannayuganda bali mu mbeera mbi gwe kankubule fulgensi obwavu bulume munnayuganda gwe obwavu buluma munnayuganda naye tewali ayagala kumanya ze baleeteza emyoga bazeegabira ne bazirya bazirondora ne baddayo ne bazinona awo bennyini baleeteza papusika ne bazirya ne baleeta bonna bagagawale bazirya ne baleeta simanyi biki byonna bazirya buli tuli ku radio 4 ensunsuzi ne tugume omuwejjere Gideon atubuulira agamba nti ebintu nga bwe biri bitambula kifuula nnenge njagala olabo olabe Kampala twafuna biliyoni miliyoni 2.8 eza euro nga za kukola enguudo z'e Kampala sente ezo ziruddawa n'ebe ebiguudo bwe biri ne tufuna ne twewola miliyoni nambe ya dola eyokola oluguudo lw'e Salaama wano mu Kampala nga miliyoni eyo tulina okugiteekamu amagoba twatandika dde okuteekamu amagoba naye n'oluguudo terukolebwanga ne sente z'oluguudo olwo tewali amanyi gye ziri muri mu kutuba nti muleeta obugundi 1 ensunsuzi ne 1 akatonyeze mu radio 7 fulgencio njagala omuntu anoonya emikono mu bantu mu bannakampala agobe ebinyaga nti lwaki ebinya bijjudde mu Kampala wano tunoonya emikono otegeera kyokka ate n'ebinya bijjudde ekijjamu kesisi obwesige yes tunoonya emikono awo kikola kakati golaba obuguudo bwonna bufunda bwe buti ebinya bijjudde ate ne batemamu poloti ne bazipangisa buli motoka buli lunaku esasula sente ziva mu mupangisa bw'emmotoka ziragawa muleme okutuwuddisa abasajja mmwe nze gwena singa najja mujjamu amayo nja muwangula amayo twagala okubaza mwenna abatugoberera ku radio 4 ne radio 7 programu gw'ensonga ndi ne tugume Gideon omuwejjere njagala nga sinabagenda mu masimu mu maaso awo njagala twogere ku nsonga zino bbiri olunaku olweggulo twalabye nga omukulu minisita w'ebyensimbi Matia Kasajja asomedde bannansi embalirira ya trillioni 7.2 nalabyawo nga batemyetemye mulimu n'abasirikale okuba nti bagenda bongeza omusaala ebyenjigiriza byateekeddwako nnyo essira byaweereddwa akawumbi kamu trillioni emu n'obuwumbi 4 nalabyekaawo ebyokwerinda byo gulugulu trillioni 9 tematemeremu mu mbalirira y'eggwanga kati nze wenga bw'ogiraba nze nasoma accounts kwe kubala okw'ekikugu naye bakugamba nti waliwo gye bayita balance sheet balance sheet yeraga
nti kampani eno ekyasobola okutambula oba kampani eno egenda kugwa kolabira nti kampani egenda kugwa liabilities ziba much higher than what wosoma bichigwesebo balance sheet sagisoma assets tuna current assets ate tuna fixed assets kakati fixed assets bye bizimbe bye bintu ebyo by'amaanyi current assets oyinza kuziyita ensimbi oyinza kuziyita ebirala katuli mu company Uganda kakati nibakugamba nti for the company to run properly assets must be equal to liabilities nti wakiri ebintu company byerina byandibadde byenkanakana n'amabanja gerina awo company ebe kyakola ki ebe kyatambula naye for the company to run smoothly company okutambula obulungi yandibadde erina nekibayita amagoba kibayita profits olwaleero Uganda yakoze budget ya trillion 72 naye ng'erina amabanja ga trillion 10 n'ozigwamu bagamba actually 12 kashiba kitegeeza nti nga yasoma economics yasoma accounts the liabilities of a country are more than the assets of the country kitegeeza ki nti company nfu yagwa oyogera ku company Uganda yagwa mwoli financially Uganda yagwa mwoli omukozi waayo chovolaba nze kankubule ki lwaki okyagirimu bayagwa no kati ndagewa nze tugume ndaga omusajja watu nze ndi muwejjere kitegeeze kyasobola okuyimirizaawo ate si yenyimirizaawo neyimirizaawo nze kane nange natera okweremwa okweyimirizaawo kubanga kakati kankubulire olwaliro kakati bwembanga nali ndya kyencha nendya kyemisana nekyeggulo kati ndya kimu sikyasobola olya kyaggulu sikyasona kyo ate tekiwera ng'omanya akamere ke bakuwa kasinje 15 abasajja olaba tukyalinamu omusajja n'ogamba ntono omusajja tetulya mmere kubanga emmere tetuginatemala abakyala bonga bagejja ate bagegejja ki nabo bikerenda bye bamira bire byokugira okuzaala ati ebibagiza ne bibageza embeera gye tulimu mbi nnyo owulidde eggwanga Uganda n'obwo okwata bajeti yaalyo yonna ejone gye bayisiza n'ogamba nti nkikute nsasula amabanja tosobola kugasasula ne gaggwayo so kitegeeza nti ebbanja likisinga ebintu by'olina. It is more than assets. It is the liabilities are more than assets. So kitegeeza nti eggwanga lyagwa naye temukkiriza ekyo mwagaana tulina ebintu bye baaganye okuteeka mu budget olwaleero luno okugeza gold aliwa gold ekasanda yekawavaayo billion bakigasewamu ne bagamba nti ebyobugagga eby'omuttaka omanyi kakati si bwe bakikola kubanga gwe tulina amafuta wagase ne gold zonna natural resources tugambe gold avaamu zino tina avaamu zino kino kivaamu zino tutegeere meke zikola byonna babigirira omwo babuzaabuliza omwo kino kyenjagala okugamba nti eggwanga Uganda lyagwa tulina akapapula kamu ka mitwalo 5 in fact bw'otuuka ebweru nti nina akapapula ka mitwalo 5 baseka busesi esente zaagwa olwaliro kakati omugaati gwa siringi 7 sukari ya siringi 6 ebyanjalo bya siringi 7 okufumba ekyemisana gwe yaguze mwogo wa 2 wetaaga amanda ga mutwalo okufuba mwogo wa 12 kati abantu bamulya mubisi mwe temumanyi mwe muri ku murumu embeera mwe temumanyi ko ekiriwo gwe ng'oli ajja muzize kireebereebe ng'oli ajja muzize omufaata naziikibwa ng'oli ajja muzize kubanga mu mateeka twasomako insolvency ne mu business nagisoma ku masters level nti company bw'etuusa ekiseera eba tekyasobola kweyimirizaawo yo ng'esobola okutambula nenanyini yo bagimujamu ne bagikwasa liquidata omuntu asobola okubanga yakola ki yagisorooza ng'oli nanyini yo tacha twakyamwesiga nti asobola kusorooza sente ezo asasule banja erya banka banka ejja nejja nibaleetawo liquidata omuntu omulala asobola okubanga yasorooza nga sente zasorooza zakusasula busasuzi mabanja Uganda olwaliro sente zetusorooza zonna zakusasula busasuzi mabanja ng'ogyeko zino ze babba endala eziriwo tetulina ssente bw'otunuulira bajeti eno bannayuganda bagenda kusasula omusolo Uganda gavumenti gweyagala okuŋŋaanya gwa triliyoni 30 anti kati nkugambye okusinziira ku byenfuna by'eggwanga n'abantu abasuubuzi bali mu kwegugunga lwa musolo guyitiridde obuzito kati ate gavumenti mwerina essuubi gugenda kweyongera ekisooka era mu bajeti bayongezza omusolo ku mafuta ekisooka n'ebintu ebirala Fulgencio tulina ababaka 529 abali mu parliament bakola muki nekibaleetera obubbi redundancy
tebateesa mu constituency tebaliyo tonna wobasanga kati bali mu diiru. This is a deal parliament. Eno parliament ya diiru. Bali mu diiru, bali mu kola diiru kubanga ne mu parliament tebalimu. Ne mu constituency tebaliyo. Tebateesa kubanga bangi nnyo. Lwaki tetuleeta mukyalo omu n'omwami omu buli district be bantu katugambe 208 ne tumanya nti waakira abo. Bano bono muyorero gwaki. Baganda baleeta abakadde bakola ki mu parliament. Abalema bakola ki mu parliament. Abantu abachiba bakola muki. Abayusi bayambye ki bayusi. Women bayambye ki ba women. Abantu turonde baleeta abantu babiri buli district. Turonde ko omu. Oba mukyala oba mwami. Bantu 16 twongereko wakino bawere ebibiri ne bantu 5 mwabi mu mwabiri akachiko kebyokulonda kategeza tikagenda kuongera okutula mu constituency anti akachiko kebyokulonda ze nkugambye ezo zere abilities ze tulina obuchiko bw'ebyokulonda akachiko k'eddembe ly'obuntu akachiko ka opportunities commission obuchiko obwo buyamba ki those are the abilities tari nabyo bakola ki era batutte nnongoseza mateeka agaitwamu gatebe okuteekawo bitongole bino atabaka bagambye nti ebimu bisigalewo babiryamu sente tubigatta era ekitongole kyabawa sente kye baaleka ebirala batabawa sente babijjawo aba bitongole byabawa sente nibagamba temutujjaawo abalete sente ekiro abalete tonvaamu abalete sente ekiro temutuvaamu buli kintu kyona kiriko broker nze kankubuulire bamemba parliament abo mulimu ba broker atabakola kulwawa naabwe esente zajje ewabisekezi mbu ezagambibwa nti zaava mu kampuni y'ennyonyi eri eyazireeta bamuwako milioni 15 abanja broker eyaleeta sente nazireetera omukulu mbu kigambibwa bamuwako 10 era yabyogera akyali mukosase akyali mukosase yasaba ekyoda mu miro ne bamuleetera miliyoni bazaali meka oli naafunako 15 zokka abanja broker abanja buli kimu kyonna broker olwaleero kakati naawe banaatera okuteekako broker nze nga banjagazaaki anti kakati yakuleeta wano yakuleeta wano okufuna omulimu wano broker abanja agala ofuna omusaala omusasule naye bw'aba taliimu ajja kujja okongeza omusaala okutuuka omukulu wateekubaleko broker wajira kola boti nze nkogerere n'omukulu bakongereko ati gwe nze kubuulira sebo kigongo tofuuka broker juzi wano mukunyongeza tofuuka broker juzi wano bali bagenda kuba ba RDC emirimu ba RDC bali na ba broker atana broker tiyafuna mulimu wasasulanga milioni 10 milioni 2 okuwa bwa RDC kakati bwo sasula milioni 10 RDC president yalonda sebo Fulgencio wanji kakati bwe banga Museveni yaronda shashtegeza waliwo broker wakati wa Museveni nabo bawayo sente era tawo sente tebamuwa waliwonse gwemanyi bamuwa ne appointment letter kamwogere mwami Kainamira Patrick bamuwa appointment letter wa RDC ne office tebagimuwa nolwayo tagendanga tamanyi jari ne bamuwa wa RDC hati gwe tomanyi obubbi obuli mu office ya president enguzeri mu office ya president tebanga wo wantu wonna ewo makage tebanga wo wantu wonna tebangawo hati gwe bino byoyogera bino bamemba ba parliament bali mukora diiru abantu bali bubi for urgency abantu mu byaro bali bubi abantu bakyalya mmere nze kubuulira amazima abana tebanadda ku ssomero goyogera ku by'amasomero abana bali waka obwavu bulumya abantu obwavu buno buvaawa anti kakata abantu bakola kyantu n'emirimu gwe katika oli wano n'akasente kokola wano ke kakubeezaawo yogera amazima nalabye abavubuka bava mu byalo ne bajja eno mu kibuga okuba kiiki era ani abagobayo mu kyalo nze kankubuli mu kyalo gwe wabeere kakati mu kyalo tokyasobola kubeerayo ekisooka ebibiri ebyaliwo nga bya gavumenti ng'osobola okgenda n'osenyamu enku n'ofumba emmere abagaga babyeza tokyasobola kufumba mmere mu kyalo nkunka tolina tokyasobola kufuna yadde enva ani ayongeze nyama ajje ku mutwalo gumu n'agituusa ajije ku siringi 6 agituuse ku mutwalo gumu n'ekitundu ente bagiteekako musoro gwa sente meka muri mu kutuba basajja mwe oba mwe temubiraba ogenda mu katale okugura rumonde ng'akadebe bakakubye kona kagize bwekati kakutadde ne bakuguza obwo ogenda kugura kawunga batadde ekikopo ekirala wakati n'ogura hafu ogenda gure nyama oli bwakuba minzaani edde wansi akubbe
kirerema okuwera kati buli muntu yana mu Uganda mubbi kati gwolyawo mutunda butunuzi eggwanga lifudde nga muliraba temufaayo twabagamba naye temufaayo Gideon omwogereka nkumuze mu katundu abantu bali mu kubonaabona kankubuulire nze omusajja mu kyalo yaŋŋambye yasembayo kugura empale myaka 10 mabega ayambala ki yona yawomuka wano kabina katambula ebituli bwano katambula ayambala ki empala ajambalidde emyaka 10 yayulika neva kukuyulika katatambula butambuzi bwatu tugume nze kubuulira omusajja oyo abeerawa ali by the way wano kyegegwa nabadde wano kyegegwa wano wonabadde wona musanga yagula empale myaka 10 mabega najambala nga tanandaraja asobola kugula gyakyaliramu nga buli lunaku lwakola 10 bwagula omunyo bwagula sabbuuni gyasiibamu gyayambala nga agenda ku mikolo takyalina na mikolo gyagendako kubanga kabina kati yawumuka ena kabina omanye genda newumuka emirundi ebiri bweti ku bubina bwombi oba kiki nga tubadde tulina obudde wandisomye ekiwandiiko kino ekiwandikisomedde abantu ne bakiwulira kiri mu luzungu naye abamu bajja kiwulira n'abalala bandikoze eki ku nsonga eriwo kati egenda mu maaso oba mpuuga ayita okwebaza oba ayita okukola ki byonna bye bakola tebiriimu magezi mpuuga yebazaani era yebaza yebaza biki yebaza Katonda okumukolera no omanyi mmwe nze nkugambye ensi y'ensonga tetutumanga babaka kugenda kwebaza tetubatumanga kugenda kwebaza mpuuga ali mukuwudisa abantu ovuge emotoka baveno bagende Masaka okwebaza si kibi okwebaza Katonda agende yeba ne tutsagala gamba ntu okunga buli omu yenna agende Masaka yebaza biki nze mpuuga nampita nja kugenda ekintwalayo si kirala ngenda kukozinga commotion nja kuvaayo mba bona amanyo nja kulekanga yiye otwalira amateeka mu ngalo nja kuleka amanyo nga yiye tombuulira nze tombuulira okola ebintu ebitaliiyo bakyakugamba nti watwala miliyoni 5 tukyalowooza nti bane twandibadde tutaase gwanga kati mugenda kukwata obuwumbi mubiteeke nti mutegeka emikolo mutegeka gyaki gyakukola kyemikolo gyemutegeka tebampita mpuuga tompita ku mikolo gyo tompita ku mikolo gyo tompita gomanye ebintu ebiri mu constituency ya Mukungwe genda Mukungwe olabe e Masaka gendayo kyekiriyo gendayo antulabe abantu ne kakati bannawo basula ku mbalaza tanawo basula abazimbire mayumba kakati gwe omukulembeze oteekateeka jangu wa minister ewa National Housing and Construction Corporation akulira ebyokuzimba ne kutegekera ebibuga mugambe Masaka twetaaga muzimbira abaavu ninawo miliyoni 5 ngongerezeeko nga mwasonde tofaali mutujje kwa kajanja nti mugenda kukuza ebibu mugende mukuze tombuulira bigundi bya myakuza bubaga tombuulira nti yayise buli omwagere era bakikoze omwejere tebampise mugambadde ngenda kuvaayo nga mubatonya musaayi haze mani wenda mbadde ngenda gayiwa nsembera bwanika ne baga ne mukunyura akarevu nze kubuulira nze osanyisa nze tugumye ekintu kino bakitegese nga bagenda kwebaza Katonda olw'ebyo byasobozesezza abakulembeze b'ebuddo nga bakulembeddwa Mpuuga kankubuulire byonna era talina njawulo kati nabo betubadde tugamba nti ensimbi z'omusolo bazoonoona ati gwogenda kutegeka omukolo gw'akawumbi guyambaani ani gwe guyamba tuli mu kubonaabona omanye abaana abalemeddwa okusoma nga bali mu Mukungwe wano wane Masaka abatagenze ku ssomero alemeddwa okudda ku ssomero omanye abaana abakola ne bafuna first grade batasobole kugenda mu senior 1 temutubuulire basajja mmwe gomanye abantu abasula enjala mu ngeri gy'okupulaninga tupulaningira eggwanga obusente obutono bwe tulina tubeeko kye tupulaningira oli memba wa parliament gwogenda kukuza bubaga bw'ebyobufuzi mukoze bubaza bw'ebyobufuzi nze mwakoze bulungi ne mutampita naye ate nyinza okujja nze neneereeta nze Gideon Tugume temunzanyisa ne mulaba nga ntuuse kyabba kyankalanyawo ana bamba tamanyo nengayiwa zono saagala nange nze Tugume saagala muzanyo bino byolaba byomemba wa parliament bino bali enguzi ekyalina okugenda okumalawo okulya enguzi bakwata omuntu bakwatanga n'enguzi nga bakutta nga bata mutabaniiwo oba muwalaawo n'ab'eŋŋanda bona nga babata ekyalina kyali wano kyetugenda nze nondeeta kati kyenkola buli gwenkwata n'enguzi kumuteeka ku State Square ne bakuba president yes nze ne bampa kati kyenkola kati nkwata emirambo gyonna negijula kugupanga kugunaago ku State Square mwogere ng'oli nedda nze nkubuulira watyanga mwabo mulimu oluganda lwo gwokubye kati twadde tufiira ki bulijjo tufiira ki abafiira erweru akadde kalamba bafiira ki
enguzi nesigala atalina sente tofuna kintu kyonna nobwogenda ku poliisi kati bakusaba leete z'amafuta tozirina ogenda mu kooti nowaaba omusango ng'omuntu yakubye ente ya kakadde kamu omusango ne gumala emyaka 10 ne bagenda ogusala ng'ofulumiza kumpa obukadde 20 na nente nayo bagiridde nayo bagitula n'omusango ne gukusinga nodde waka ne weebaka mwe mubita byangu mmwe manye embeera eriwo ogenda mu kakiiko k'eddembe ly'obuntu wano nowaaba omusango nga bakutulugunyiza ne bagwoza emyaka 10 ne bamala ne bagusala ne bagamba bakusasula kakadde kamu nga sente ze wateekamu zokka okugenda wali ziwera obukadde 7 ati mwe mubitu mulowooza tuli basiru tetutegeera ati mwe gwe mukwate sente zonna mukwate sente gwe katugayeze bakwa $5,000,000 n'endala ogenda ozikolemu akabaga nti weebaza ng'abaana abaremeddwa okugenda okusoma nga bali mu constituency yo gwe tewasoma twali yakuyamba Buganda teyakuyamba ebizibu bye tulina kati butafuna abantu batuyamba ng'ekalamoja waliyo abawala abatalina sanitary pads complete twanade sanitary pad tosobola kugamba nti kanyamba omwana w'ebusoga mwe temunatambulamu tuka ebusogora baabaana obwana myaka 10 kali lubuto karufuna nga kagenda kunoonya paadi ya siringi 5 okiraba nikafuna olubuto nga kanoonya chapati kavudde kusoma tikana kyakulya temuyinza kuteekako nteekateeka eyamba abantu kuva mu mbeera gye balimu muri mukunoonya mikono sawa muri mukukuza bubaga sawa muri kukola ki tambuulira nze tugume ngenda kukozesaayo akanyonda akatono ngende nako mu nsawo e Masaka kwabiri mwa olumu tebampise neyinza ngenda gende Masaka abasecurity bakuwulira ogenda kulaba bagenda kuvaayo n'omusene emisayinga wakiri bagendeko mu ddwaliro tuli radio phone amalwaliro gonna mafu amalwaliro tegari mudagala eddwaliro ly'e Masaka bagambye nti n'obusente obwagendeyo bwonna baabubba abantu bagenda ne basiba wali abantu basiba nale ekyana mukaaka ng'abantu balina obutabo balinga abannasale mwe babawandikira eddagala genda ofune eddagala n'abasawo batuuka saawa 9 ati mwe muri wano mukuza bubaga musajja mwe kuza bubaga kimundu tusembeyo n'ensonga eno njagala genda mawulire temumbuulira nze fulgensiyo minisita ow'abavubuka n'abaana mu ministry ya gender Dr. Balambaluga Hara Atenya avudde n'agamba nti agenda kwata nnyo ku nsonga y'abasajja basedduvuttu abakabasanya abaana ab'obuwala batannaba kwetuuka ne bafunyisa embuto ate ne bamaliriza ng'era babawerebye n'endwadde nga mukeninya n'ebirala abaki bw'oyinza okugatta ku nsonga abo abakwate era nze namulinamu essuubi ddingi simanyi oba essuubi eryo likyaliyo keyava ono n'agamba nti ngenda kutta bonna abakwatibwa mu biseera biri ebyokulonda bonna mbattadde namugamba tebakutomeza akatugenze mwezi gwakumeka takinyeganako kati mu kiseera kino era ne kino nakyakyogera bwogezi ajja kirekaawo kubanga era abakola ebikolebereebu era beeba bali n'omusimbi abali mu byalo eyo ate be bawagizi b'NRM tomwogera nako obulwoyogera bakugamba oyo muveeko n'omusango ku poliisi toguwaaba tebarikodinga na musango gwe ye mukuru be bakoze bikolebere bitagambika ku byalo era nabyo tajja bikola kubanga bagenda omulemesa bangi oba kitegeera ebikolo ebiri wano ebimu babikola butereevu misana naye tewali aboogerako owaaba omusango ku poliisi noddayo enkya ne bakugamba ne reference tumanyi gye yalaze naye ate omuwejere wa bulijjo we bamukwata baagala bamutwalirewo ddala abantu be bakwata buli lunaku yadde mu binya byolaba mu KCCA mu Kampala n'embeera bye Kampala kyekibuga ekitalina yadde kasimu k'okubira kyekitali yadde wosobola okufulumira n'obutooyo bwaliwo kati baabumenya kyekibuga ekitabatakiriza kugenda ku Sesikoya waakiri kuwummulamu kyekibuga tolinawe omuntu wa bulijjo mu Kampala tolinawo weekyusiza bwoti n'ogamba kambeerewo nobwo ogira bwoti bakukwata ne bakuteeka ku kabangali ne bakutwala ku State Hall bagamba sasule emitwalo 6 bw'oba otagirina genda eruzira abaana bajudde eruzira abakazi bajudde eruzira naye kakati eyo embeera ya kika kiri ggwanga lifaanana litya nze mu ggwanga bweritunga lifaanana bweritu nze fulgensiyo kankubuulire tombuulira nze basajja abo tombuulira minisita ajja kwogera kubanga ye mumanyi yandibadde mukozi naye tajja bikola lwaki onoobikolerawa kyekimulemesa anti togenda kukwata muntu oli olina okuripotinga ku poliisi naye ku poliisi eriwali yagirabirira yabaliise ekyemisana n'ekyeggulo abapoliisi tebakyalya mmere tebakyalina mmere bagenda bongeza omusaala wulira omukomera kati makomera gonna olinayo omusibe yatwala emmere alina omusibe tekyali mmere yakulya buli alina omusibe yatwala ettooke yatwala lumonde yatwala ki buli omu akasepiki buli omu yeefumbira mukomera you can imagine
atuliriza program gw'ensonga ng'abakulu abakola ebikolo njagala tugikomye wano abakola ebikolo birungi ate be bawa poliisi ekyokulya ne bawa ekyemisana be bazimba poliisi eziri mu byalo be bawa amafuta ne poliisi eziri n'amafuta kati ogenda kukola otya ekintu ekyo ye imam taata Dr. Warugahara gwogenda okukwatanga buli omu mutwale ku poliisi idea nungi naye nze kankule you're going to be frustrated kubanga abantu ababikolamu bo bennyini bafuuka dda bikonwa bo bennyini bakola ebikolobero webale nnyo webalire ddala tugume Gideon gwe mbadde nayo nnaku olwaleero programu gw'ensonga tosomye na ekiwandiiko kino kyagala ki ekiwandiiko kirabye ndabako akakiiko k'ebyokulonda kagamba ki akakiiko k'ebyokulonda kategeezezza abakulu abeewagamya ku kibiina ky'NUP nakugamba nti ekibiina ekyo bakiwagamyako era bwokebera bagambye nti bakola forgery mu constitution n'ebiwandiiko ebirala bye bateekayo kati bye bakola babikolera mu teeka ki kyetaaga kusinkana Kyagulanyi n'omusimatani n'omukuba ku kabangali wansi n'omuyingiza mu kagundi ka poliisi kali akubayingiza n'ovuga mwakimuwa anti kiikyo mwalina okukaanya oba mumuyise mabega nze nawandise ekiwandiiko ekyo bawandikidani soma bawandikidani bawandikidani Secretary General owaki National Unity Platform nze ekiwandiiko ekyo nafunye bufunyi kopi nange nakifunye bufunyi nga bawandikidoli ne bamugamba wakola ebikolobero mwakola ebicupuli ne muteekayo ebintu ebitali bituufu ne mukola constitution etali ntuufu kakati akakiiko k'ebyokulonda kabeetaaga baabo sinze situgume kati mugenda kujaguza mugenda muba nti babayise kadi zayise temumpita tugume ngenda bawangulamu amanyo kale katujje n'amawulire nze Peterson Kagogwe ku ssaawa 3 zennyini zino ziweze katujje n'amawulire program gw'ensonga akuume